Basebo ne banyabo ba memba mwena aba combined film actors group Uganda Limited mbasaba mubere bagumu olutalo lwetuliko olwokulwanyisa ebisiyaga olutalo si lwaffe olutalo lwa Katonda. Katonda tayagala bisiyaga ebisiyaga bya sitaani. Tetukkiriza bisiyaga wano mu Uganda. Tetukkiriza bisiyaga wano mu Uganda. Bannayuganda ebisiyaga tetubyagala. Nazaliwa mu Afrika, ensi yange ye Uganda.